PTA did the stab back again. Message zo is it siru. Osegira mwala. Gendo mani levali. Ba fero P2, P3, P4 dropouts. Ba no, ba nasale dropouts. Abobo, bobo ino kuwala mpa. Kakati, chenja gala okubabu usa. Enyumba, full figure, japostinze. Enyumba yo, kalina, ajipostinze yenanga avimba. Nate kako kapishoni, kaimba kabobi waini kalike mumanyi, na yenze wendi. Ebigambo byonna nabiteekako na misingako just kigambo kimu wansi hashtag thank you Bobby Wine ne anyway abo bobe batyo so munange obuzibu butafunye muko noyo de mufuru figa kati no navuddeyo okumulabisa navuddeyo okwogera mazima mukwogera mazima ensonyi nazifula ki obusungu nasalawo kola ki nasalawo okumpendulira drone oyo full figure because namulabisiza ninjogera mazima because amazima ngaina wano kumeza eye nyumba full figure jaye mkuzimba full figure wadolo zansaga mujja kubisesema after 2026 mwakozesa SFC nimukozesa ISO nimugenda nimuwambe takeryo omukadde mwamukabya amaziga omukazi nimumukabya amaziga omukazi nimumugoba kutaka mumazo kumugoba kutaka kwe kuyimusawe ekizimbe ekyo by the way n'omukazi omukadde oyo yali yakiyimusadda nenga ainawe yakoma tiyakizimbe kugamba tiyamala ekizimbe ekyo ng'omanya abakadde bamanyaka nga 10 okuzimba kalina mwaka mulamba apa kumusingi n'ekyo myaka 2 okitegeera abazimba mpola mpola so omukadde ono yali yazimba ko kalina yagikomya halfway banno kalina ne bagiraba ne bakuba nibajja ngabomanyi abantu abo ababeera ngabomanyi abantu ba state buli kimu kasachi basanyusa bawamba buwambi kasitala bitaka nga sava akola ki awamba buwambi atenga amateeka gali mu ngalo zaabwe mukimanyi bulungi nnyo ekyo omukazi omukadde ono bambi nga bamugoba kutaka bamujawo SFC mundu emundu nga ziri wali omukadde ne bamuza mu kyalo omukadde bamaze okumuza mu kyalo akute ku busente sente befufika bwayina omukazi nemu adjust transport avewo ade mu kyalo kate nyumba olimu kuvimba ovimbye olimu kuvimba naye abantu bonna be muwambye ku ebintu I promise you ebintu ebyo byonna bajja kufuna ebintu byabwe mujja kusesema buli kimu kye muwambye mujira muwamba amataka nga be muvimba mujira muwamba amayumba nga we muvimba ne the rightful owners after 2026 oli na vayo ne chapa che original tujja basenda wo so vimba vimbira dala na ye ogenda kujibela mu just myaka 3 that old woman will get justice yo full figure katino we namugambye ku ne mugamba nyabo twakutegedde etake iryo mwali wambye tugenda kulabisa omukazi tyatandise kunkanga bukanzi nangamba simanya gwe manyi gyoli olibanda ngina kukima tugenda kukimako naye tunakukwata simanyi obona akolawo ki tugenda kukwata gwe ompise makanyika muno madam siri makanyika ati sibera banda I am a professional in graphics and design njapira kuna sarod tukawo twegweko obolooza mujja kunzijayo jangu banda ako kawani drone zo za kulimbi banda sije nchapira siri makanyika kati gwe toddamu kusindikira message zo ezekisiru osegera muwala gendo manyire bali ba fero P2 P3 P4 dropouts banno banasale dropouts PTA